Okay, natera abatu gobera kude Eclipse News nkomyewo ne mwana mwala Spicy Diana. Now, amawulire gabadde gatandise okuyitingana wano ne wali nga bagamba nti Shiba Kalungi yateeka ku mwana mwala Spicy Diana show awali eri enansa. Nate nga matufu naye Spicy Diana okusinziira ku activation zali mukola okulaba nti show ye ebeera successful ebintu ng'ebyo tabitidde. Bifaananyi ebibyolaba waggulu biraga Spicy Diana ngali kukisaawe n'abayimbi b'eggwanga bonna Uganda babadde ku charity ne bajimuwa okuba nti ba promotinga ennyimba ze oba ba promotinga mwana mwala Spicy Diana ekivulo kye ekijja. Nga bw'ola pawo ba honorable bangi babadde abayimbi bangi babadde okuddirisa musuza nga bakulembedde n'abayimbi abalala bonna. Throne Music be bamanyi nga bakatali yandika ndo bw'ola pawo nabo basasula table okulaba nti beegatta ku Spicy Diana mu kivulo kye ekigenda okubeera wali eri ku cricket ovo beba abawala abakuyimbira Dumi Aduyu aba Throne Music. Akampani zinyingi zivudeyo ne supportinga mwana muwala Spicy Diana nga zigula tickets nga zimuwagira nga zimulaga nti ziri wamu naye. Agatambula galaga nti His Excellency Robert Chagulan Center mu Bobi Wine President wa Nupu ajja kuba nti yetaba ku mukolo guno gwa Spicy Diana oba ajja kuba nti yetaba ku kivulu kya Spicy Diana ekigenda obeera wali eri ku cricket ovo. Jukira nti Spicy Diana na mukwano gwa Bobi Wine's family nyo yomu kwa imbi boinzo gamba anti bakwano ba chagula nyo bakwano ba president wa Nupu nyo nejufle lutayanga umulaba ne mchala we baguze tiketi okubanti bagenda berolele kumwana mwala Spicy Diana nga basindi mulendongo wali eri ku cricket ovo erange na kuzo mwezi zigenda kuba 13 tubako olaba na Uganda mwena mugende mbele nti mbegeta kubino nibiali wo mumaka gamwa na mulenzi ajufle lutaya awono ndwe gatibwako abantu abenjawulo yagenda ko ku street yao ngawo manyi wana bo ku street yo bo street kid yabita mukao okuplanta abuyiso obwagizi bwawo abasabye mikisa naba Middle East restaurant waliyenti na nabo bagula tiketi okubanti babera mu kivulu kya Spicy Diana ekigenda okubera waliyere ku Lugogo cricket ovo abo aba Middle East consultant chenjaga ku appreciate nga ku Spicy nti tale katimu ye mabega era timu ye emubereddewo nnyonyo mu mbera bweti. Bobi Wine badde nkyakunyonyola nti yomu ku bayimbi abali abagenda okubeera mu kivulu kino ekya Spicy Diana era nga activations zikagendera ddala maaso eza ekivulu kya Spicy Diana Asta Gialo. Kasubide nti mweyagala mwebale kuba nti musubscribinga ku channel yaffe era awo yabadde asalira abawagizi be ekyokulya oba kiwandibise embuzi ababeere nti beyagala yayiseyiseeko ne mu bikuba eyo yonna wansi okulaba nti awenja abawagizi be bonna gye bali okuba nti bamwegattako wali eri ku cricket ovo. Saabo bokka n'abantu ab'enjawulo ab'ekitiibwa mu ggwanga Uganda okuli MP zaake bavuddeyo dda okulaba nti bawagira mwana muwala Spicy Diana. Jukira nti Bobi Wine ekivulu kya Semba yobeerako kyali kya mwana mulenzi gwe bayita Afik Pamaika ne ba B2c baagula tebo okulaba nti bawagira omuwala ono Spicy Diana. Baagula tebo okulaba nti bawagira Spicy Diana wali eri okulabana nga beeraza ekiraavu abaana beeraza ekiraavu bannaye ku bulungi bubalume beeraga ekiraavu tetulina kyabagamba nga subscribinga ku channel eno mwebale kuba nti mumpagira mwebale kuba nti mumpagira mwebale kuba nti njagala bannaye channel yaffe ekulira ku speed eya waggulu ni musanyufu nnyo namwe abantu abampagira ne Ebrianizi. Jukira nti ono yakulira fashion mu Uganda oba yomu kuba fashion stars between in the country naye yasasula akasente okulaba nti awagira Spicy Diana okugenda wali eri mu kivulu kye ekigenda okubeera ku cricket ovo. Zona zona activation eziyita abantu okugenda okwerolera Spicy Diana ng'akonkona endongo ku cricket ovo. Abantu ab'enjawulo akampani ez'enjawulo zonna Blue Moon era nga bano ba Blue Moon nabo bavaayo okulaba nti bagula tiketi okusupportinga mwana muwala Spicy Diana wali eri ku cricket ovo. Bitono nnyo byennyinza okugamba ku Spicy Diana nti she's a go getter era ekivulu kyemmanyi ekigenda okusooka okugulawo amaka nga kiri massive kya mwana muwala ono Spicy Diana star girl. Kansubire nti mwena mwena muli so you're all waiting for what is going to come around out of this show.